zobogera koki aliawo mutahayira taba kafu wazate taba teka nyo mbisilamu yani hayirana aliawo wakatia aliku kaida ya bamurujia abantu mbalekele ya kulaji ya batonda au sahaha madhhabahum obana agambe nkola yawe nuji nasimi kiliza atoyo wakabenje nyo shekhi ya gamba kafara omuntu yakoze bikolwa ebyo byamenye waguru akafuwara twagamba mu bitabu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Sheikh byalayogera ye ku nsonga ezikafuwaza ya gamba omuntu yenna abalwanirira osobola okubanga toli kwebe byogeddwa nga ebyo byonna byonna ebiyawo tolina kyolimu lakin tudafiu anhum ng'obalwanirira bw'olaba oli aboogerako odda sayidi eno no gamba naye ati ekikulu bannaffe nabo bayitiriza bannammwe temubabojja nnyo ku luwonzi omuntu ne bwoba omugambye obaako w'okoma muleme kuyitiriza kati waliwo bwe batyo nga bo basiraamu agaze sikula shiriku naye ate bano baboogera ku bashiriku babijjisa nnyo ne bayitawo munnange ebintu bya Allah obikwata mpola mpola mu nkyamu mwe muve engolokofu azaavaamu dda nga engero zikyakola naye kati temukyavaamu ngolokofu enkyamu zisigala nkyamu ddala n'engolokofu zibeera ngolokofu tulina kubeera nga tuzinyweza ku bugolokofu abantu baava ku ngero ne bakyakozesa ngero bali ku alkitaabu wassunna Qur'ani yebalamula neki enkyamu kati ennaku zino kizibu okuva mu engolokofu kizibu okuva muki mu nkyamu si kyangu nnyonnyo mawale asigala mawale era bamugamba yongera kukangaza era hakikatan waliwo omusomo gwenyala kutandika okusomesa kati maasaawo akutaddeko omutwe okwekalakaasa kwa bashiriku kubanga ngenze okusoma mu Qur'ani nga nzija nkulabaku emirembe n'emirembe okwekalakaasa kwa bashiriku nzije nga nkulaga okuva edda paka na kati bw'olaba omushiriku kati nga yeekalakaasa tolowooza mubatandise kati beekalakaasa kuva dda wallahi omusomo gunagulabye kiro agweta akati okusomesa okwekalakaasa kwa bashiriku bajja beekalakaasanga kuvira dda kuva nabbi nabbi Nuh baamwekalakaasizaako nabbi Ibrahim baamwekalakaasizaako nabbi Lut baamwekalakaasizaako buli nabbi bajjanga beekalakaasa Musa beekalakaasa kati kyongere daya amaanyi onaakula ddawa kimwongeremu amaanyi bw'alaba nga abashiriku beekalakaasa togwa mu maanyi eyo yenkola yaabwe kuva dda bajja beekalakaasa era gwe musomo kati ogugenda okuddakawo mumaaso okwekalakaasa kw'abashiriku nkulage nga bajja beekalakaasa bajja beekalakaasa ku mulembe gwa nabbi era beekalakaasa ku mulembe gwa nabbi jus kubagamba mugambe Allah ali omu ne batandikirawo ajaala al alihata ilahan wahida Muhammad bakatonda batubu nabbi tubale nabo abafuddemu omu inna hadha la shay'un ujab kino kyaleese mawano wantalaqa al mala'u minhum ne batandika okwekandagga nga beekalakaasa tebaakomawo ani mushu ne bagamba n'abasigaddewo mukyakulawo kya mutambule mumuviire tulaba beekalakaasa kati okwekalakaasa ffe abashiriku kwe bakola ennaku zino tekutuyigula ttama okwekalakaasa kw'abashiriku mbaleeta kati nkulage ogume bw'olaba beekalakaasa famire yo taatawo maama wo nga ayagala kujja mu ngoye akunamire agenda kuzaalukuka totya beekalakaasa okuva edda nedda abashiriku beekalakaasa beekumamu ogutaaka nze nkuzaalukuza fadi ojja kunoonya akuzaala omulala nze mba sikyali kitaawo abaana bampeereza message nga abakadde bazaalukuka abaana ku byattawuliini bwogaana okujja kwena ensonga nze mba nkumaze totunulanga ku maiti yange okutunula ku maiti kulimu fadhulu ki totunulanga ku maiti yange sulamba nkukobye tonziikanga abashiriku bannaye batiisatiisa abashiriku beekalakaasa kati twagala kugumya bannatawuhidi n'abasomesa ba tawuhidi nti omushiriku ne weyeekalakaasa atya ngenda kusalira endiga ngenda kusalira enjiibwa okwo okwekalakaasa waapi tekulina kyekukola tekwayigulanga bannabbi ba Allah ttama baasigalanga bo bagenda bugenzi maaso na tawuhidi nakusomesa tawuhidi abashiriku bali kuno ku masimu gange nga bali mukuzaalukuka baana kuzaalukuse ngenda kugoba mu kika ensonga bw'ogaana okujjayira omulumbe lwajjajjaawo ebyange naawe biba bikomyawo ebyo nabina min anwaai almudaharat
hadha nawu min anwali mubaharat bikarakasa bannabbi baakwatanga tya bikarakasa abo banga katitula bana mu Uganda abantu bikarakasa bayina enkwata yaabwe gye bakwata bannasiyasa era gwenda ku barabara olabe babagimanya enkola yaabwe kati naffe abashiriku bekarakasa maama wo yekarakasa akusuubiza oyina kuyimirira otya ne maama wo okiraba oyina kuyimirira otya ne maama wo oyo yekarakasa buli lunaku kubanga batiisatiisa n'okutta ng'ate atiisatiisa kutta baana be bazaala banki abakuluga baana be bazaala tulinnyanga ekigerewa bwe oli kirinnyawo oliraba abeebunya oli eyo bo balaama bulaami nja kukulaama ngenda kukulaama nemmeroka gy'otambuliddemu tejja kutuuka ngenda kukulaama omushiriku we yeekalakaasa akwatibwa atya tokiraba kati Sheikh Saleh Fawzan yagamba omuntu asahaha amadhhabu g'abashiriku nadda saidi nanga bantu baleke yagamba kyoyo abeera mubi era eddiini abatagimanyi kati ate n'agamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nti waliwo ababalwanirira n'okubalwanirira eyo nsonga mu nsonga ezikafuwaza kasooli atandika okubalwanirira wammwe onagamba ebintu byabwe biyinza okuba ebituufu tomanya sheikh yagamba fahadha ashaddu kufuran minhum ate oyo obukaafu bw'amaanyi nnyo oba bumuvuddemu abamu bagamba mukaafu n'okusinga bo bennyini balwanirira kigambo kya bukaafu kinene kyabayogedde okulwanirira abashiriku n'obalwanirira kigambo kya bukaafu nnyo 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 liannahu sahaha alkufra sheikh yagamba kubanga omuntu oyo addidde obukaafu ate nagamba tebulina mutawaana kati ava mubi nnyo wasahaha shirika n'obushiriku n'agamba tebulina mutawaana nekimufuula mubi nnyo au shakka oba n'abuusabuusa fanakulu lahu sheikh yagamba omuntu oyo tumugamba kawunuka musilima bingi nti oli musiraamu okuba nti oli musiraamu musajja gwe watabia lirasuli sallallahu alaihi wasallam ngeri okakasiza ddala oli mugoberezi wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omubaka omugoberera warasulu mundekera okugera mudarasu baawe mwogera ndowooza nti mina kimuŋŋamba warasulu jaa bitakfiri lmushirikina ng'ate omubaka gwogoberera yajja kukafuwaza abashiriku okiraba kubanywezaako obukaafu kubanga omubaka alayhi salatu wassalaamu senga teyajja kwawula wakati wa busiraamu na bukaafu ati baalibadde jihaadi yaki jihaadi teyalibaddewo lwaki waalibadde baawula abasiraamu n'abatali basiraamu kubanga nabbi yalize gagamba abantu mubaleke bonna mwenna mujje eno nga bwe muli mwenna mujje nga bwe muli nabbi si bwe yakola era min sifaatihi mu bitendo bye sallallahu alaihi wasallam hadisi entuufu bwe baba bamwogerako bagamba muhammadun faruqun baina annaasi Muhammad ye kigoye ye kukikutula goye wakati w'abantu Muhammad mfaruqun baina annaasi ye kikutula goye kasayimirirawo bw'ati oyina okujjayo obwennyini bwo imma oyina kuba eno oba eno tayagala naaga naaga ebintu bya Muhammad byalinga asomesa bikuleka imma oli eno oba oliwa Muhammad yenjawulo wakati w'abantu yayawula kati bwe batugamba mumwawudde mu bantu ekyo kitendo kirungi anti tulaze abashiriku netubalabisa kirina mutawaana ki tulabisizza abashiriku ensi nebamanya tukoze ensobi kyawo mwawula omuje waliwo yampeerezera ka odiyo oyo omusajja lwakuba gw'omuweereza naye nze ffe tukyayagana na kumulaba ffe tetukyamulaba tetukyawuliriza misomo gye kubanga bo baabulwayo basomesa byakwawula byokka mu bantu okiraba tebalina basomesa byakwawula mu bantu okiraba bwati bwe yadde yeekalakaasa era abo bwe batyo fe tubalinze nakubalaba ku bituuti ku mizikiti egyewaffe tubasikeyo bwatyo bwagamba omusajja atamanyi na mizikiti gye bagutunuza nga baguzimba weewerere okusika omuwalimu ku kituuti gwe tumumanyi omuzikiti gutunulawa nga baguzimba tozimba ku muzikiti tomanyi bisomesebwa bituufu mu muzikiti ate ogamba oyagala okusikayo omuwalimu yeffe olowooza tumala gagenda buli muzikiti ti buli muzikiti tuzze tukonkona abange mutuweeyo kutubba wano
Oloza wetu wetu kula. Eno jetu sinzira. Watu mara kubafi tumanyi meseje basanga mbuliri. Ne mujui. Tateta nze sina weta kugenda paida. Uwano. Oboli au mbuliri. Tete. Omushiri kutoli musilamu. Bia mmereyo. Mchisibo. Hatwa jirwa. Techeta kisa kunonya miziki fetu wa mate miziki ya mwejiri yeyo. Eji abateze. Okutukuba. Ejiri tujieta aga. Uwano. Wachitake na muna. Omushiri kutaba mchi. Omushiri kukuhidi toja. Wakajja. Wabado ya ambala. Jamungo yezo. Tula. Haiba ni omusajoyo. Wabichivi asumesa. Biawula wawu zimbato. Liyamidha Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah jemu kachicha. Kachicha agende. Okiraba, tejeta kisa kugenda nga tukonkona miziki kuba ne juma ze tuina, tetuzimalawo. Buli mweze juma zijude, no mweze omulazi jude, no mweze omulago. Aye tufefeteza mwe. Abali ya bateza abawalimu, abavumira shiriki mumba kube namwe. Allahu akbar. Yokae mando bezili nyo omuntu zimukozesa bingi. Zimwogeza n'ebitayogerwa. Abantu abalike mmandwa boogera n'ebitayogerekeka fetubalinda wano munangu obugundi ababutambuza naffe situbase tubamanyi n'okubayita tetubayita fetuba tuliyo naffe nga tubula abuli eyo abantu bekalakaasa abantu bayomba kusimanyi abantu baagala kujja mu ngoye naffe tuli kana n'olwokusatu olujja we tugenda otutandikira awo we twakoma ena era nga tukomawo nga tusimbula we tuba twakoma wenyini si we tukola kalipa kati kawunuka ekigambo kyo kawunuka muslima okubanti ogamba nti oli muslimu watabi alirrasuli ogobereranyo mbaka sallallahu alaihi wasallam warrasula tombako ogobera jaa bitakfiril mushrikina yajja kafu wazabachi abashiriku ayogenta abashiriku siba silamu waqitaluhum nokubalwanyisa abashiriku sallallahu alaihi wasallam wastibahati amwalihim ne mali yabo kujikiriza nti etwalibwa bashir ku mali yabo etwalibwa wadimaihim wastibahati dimaihim wastibahati dimahum wastibahati dimaihim ne misai yabo yali jikirizibwa kutibwa murtadattibwa mtu waba muslimu attibwa waqala ila na agamba sallallahu alaihi wasallam umirtu nalagirwa an uqatila nnasa okulwanyisa abantu biyaqulu la ilaha illa allah wafi riwaya hatta yakulu la ilaha illa Allah bagambe tawali asinzibwa mubutufu okujja kwa Allah riwaya da bu'ithtu bisayfi hatta yu'badu Allah natumibwa nekitala baka Allah asinzibwe era banja bakakibwa mu ngeri y'okuba nti bali baleesa amawale n'okulwanyisa obusiraamu ne bayingira tawa'an wa karuha naam tawa'an wa karuha abaina kusinza Allah tabaraka wa taala umiyeka Allah yagamba muayidala waqatiluhum hatta la takuna fitna abashiri kwa bo makka bali balemeddewo Allah yagamba mubalwanyise hatta la takuna fitna walimekusigala obushiriko walimuradu bil fitna huna ashirku wal kufr mubalwanyise obushiriko bulemekusigalawo era nabi sallallahu alaihi wasallam wayafira galika ala midde basuhaba nabagamba akhrijul mushrikina min jaziratil arab abashirikum bafurumye mchondo chabu warab mubajje ukiraba Allah subhanahu wa ta'ala yasa aya nabi sallallahu alaihi wasallam naji somera basuhaba natuma ali agene na abubakari bwatuka mikoro ja hijja ajisome ngagamba bara'atun min allahi wa rasuli ila nnasi يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسول يا مقام بجند السماء أيه علو يجتوك أشكام ويجسما ناقام براءة من الله ورسوله وأذان من الله ورسوله نعم وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله وأذان كن قلان جريدة وأذان من الله ورسوله كلانجي لنينك كفد و الله نمبكوي يوم الحج الأكبر كلانجي لك كواكو لبكرناكو لبيلكو حج النني أبالا بغامب يوم النحل أبالا بغامب يوم عرفة أما كرو نجي مكولو جيني تد آلي يأيمك نابا سمينات الله لانجي لد نمبك انتي أن الله بريء من المشركين ورسوله
Allah yesambye tachayagaliza ddala mushiriku n'omubaka we naye yesamba abashiriku talina kakwati na bashiriku bwe munaba mwene okujja nga beenenyeza fa intubutum fahuwa khairun lakum bwe munaba mwenenyeza ekyo kirungi gye muli n'olwekyo Allah yalagira abashiriku babalwanyise babagobewo mu Makka kisigale nga kibuga kya tawhidi n'okutuusa olwaleero Allah yagamba era okutuusa fitnati yani ashiriku shirku yagendera mu maaso ddala aya neegamba wayakunu ddiinu kulluhu lillah eddiini esigalewo mu bukolokolo nga ddiini yaani amakulu okusinza wano ekigenderwa wayakunu ddiinu kulluhu lillah kubeera okusinza kwonna nga kukolerwa Allah kyekigendererwa mu ekyo okusinza kwonna kubeera nga kukolera ani abantu basigale nga bonna basinza wa kitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala ekiraba ng'emirimu gyonna emirala tetulina kusigazaako mulimu gwonna nga tugukolera ebitali Allah wayakuuna ddiinu kulluhu lillah eddiini esigale nga yaani ya Allah subhanahu wa ta'ala ebyo bye bitonotono Sheikh Salih al-Fawzani rahimahullahu ta'ala biyayogera ku naqidu eyo eyokusatu thumma ntaqala ila dhikri arrabi' min anwa'i ridda rubanyuma nagenda ku naqid eyokuna mubijjo omuntu mu busiraamu nagamba arrabi'u ekyokuna mubijjo omuntu mu busiraamu man i'taqada oye nabeera n'enzikiriza oli abeera n'enzikiriza mu mutima gwe anna ghaira hadiyi nabiyi sallallahu alaihi wasallama nti enjigiriza n'ensomesa n'enkola eteri ya nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama akmalu yesinga obujjuvu yetuukiridde akmalu yetuukiridde min hadiyihi okusinga enkola ya nabbi oba enjigiriza ye oba ensomesa ye ng'oli ayinamu enzikiriza eyo muli mutima agamba nti ebikolwa bya nabbi n'ebyabantu abalala tulaba sinza ku mulembe gwe tulimu waliwo enkola esinga obulungi n'obutuukirivu okusingako eyaani eya nabbi gye yaliko au anna hukuma ghairihi obanga ayina endaba nti okulamula okutali kwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam okutali kwa Qur'an na sunna ahsanu min hukmihi kwe kusinga obulungi okusinga okulamula kwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ngoyo asukkulumya okulamula kw'ebintu ebirala abantu bye bakkiririzaamu ne babisussa ekikomo ala hukmihi nti kulungi okusinga okulamula kwa nabbi fahuwa kafiru oyo naye kiba kimulidde kibaki oyo naye kiba kimulidde kasobeera ne bino oyina enzikiriza egamba nti ensomesa n'enjigiriza n'essunna n'enkola eteri ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akmalu yetuukiridde yenzijuvu yetuukana n'omulembe gwe tuliko okiraba min hadiyi okusinga ensomesa n'ennungamya n'enkola ya nabbi au anna hukuma ghairihi oba nogamba nti okulamula kale bonna balamudde naye nze ndaba okulamula kuno kuyinza okuba kwa bwenkanya okusinga okwa nabbi n'obeera n'eyo endaba ng'olaba nti okulamula okutali kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kusinga obutuufu okulamula okutali kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama nti waliwo okukusinga obulungi okulamula okutali kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'olaba nti kusinga obulungi okusinga okulamula kw'owekitiibwa alaihi salatu wassalaamu kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti nga bwe tugenda okulaba abasukkulumya okulamula kwa amasanamu
ennamuleze ensi nga bakusukulumya kulamula kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama fahuwa kafiru, omuntu oyo naye aba avudde mu busiraamu. Sheikh Saleh Fawzan yagamba min anwa'i ridda, egimu ku miteeko egijja omuntu mu busiraamu. Min anwa'i ridda, egimu ku miteeko egijja omuntu mu busiraamu, alhukmu bighayri ma anzala Allah, okulamuzisa agatali mateeka ga Allah. Idha atakhada, omuntu singa aba ninzikiriza anna hadha amrun mubahun, nta ensonga teina mutawana ekkirizibwa, wa annahu yajuzu an yuhkama bisharia, agamba kikkirizibwa okulamuza sharia, oli waddembe okulamiza Qur'ani ne sunna, wayujawizu, ate yennyini era nga akkiriza, wayujawizu an yuhkama bilqawanini, era nga akkiriza n'okulamuza amateeka amateekewo, kawanini wagu'iya, amateeka abantu ge beeterawo. Wayakulu nga agamba almaksudu, ekigendererwa mu byonna hallu nizaati, kugobawo nkayana, kujjawo nkayana mu bantu. Wa hadha yahsulu, ekyo kisobokera ddala bulungi okubeerawo bilqawanini, nga tulamuzza amateeka gano aga bulijjo abantu ge beeterawo. Wa yahsulu bisharia, tusobola okugendera esharia naye tulamula. Yongerawo era ogambe wayahsulu, era kisobola okubeerawo biraisi lkabiira, mukulu w'ekika naye asobola otulamula. Fal amru mutasawi, ensonga zonna kyekimu zenkanankana. Olaba omusajja bwagambye, Sheikh bwannyonnyodde, omusajja asobola okugamba bwe bamuteera wali ne bagamba Allah subhanahu wa ta'ala agamba kino, omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba kino, kweyo ensonga mathala nga ebyobusika, Allah subhanahu wa ta'ala yatugabira ebyobusika, bwamala okubinnyonnyola n'agamba yubayinu llahu lakum an tadhillu, Allah ekimunyonyoza ebyobusika byonna, onaafuna kino onaafuna kino, an tadhillu, muneme kubula kuva ku kituufu. Wallahu bikulli shay'in alim, ate Allah buli kintu kyonna akimanyi. Allah nyonyodde eyo aya yasembayo mu suratu Nisa nga Allah amaze okugaba ebyobusika. Kati yati rajulu wayaqul, omusajja asobola okujja n'agamba olaba ebyo ebyobusika, ekigendererwa buli mwana kubaako kyafuna, si bwe kiri? So administrator jeno asobola otugabira, oba esharia tuli badde mugamba esharia etugabire, oba omukulu w'ekika asobola otugabanyiza ebyobusika, oba sekyo tusobola nituula ffe nnyini nitukkaanya ng'abaana, gwe twala kino, abawala batwale kino, abalenzi batwale kino, oba omusika asobola n'otugabira. Ekigendererwa mu ebyo byonna baana kufuna migabo gyabwe, si bwe kiri? Abantu baddembe. Kati wakadhalika ni ahkamun, amateeka agasigadde omuntu asobola okugamba omuntu okumutemako omukono n'agamba Sheikh, ekintu ebintu ebyo ebyokutematema abantu emikono birimu primitivity, biye mabega ebyo tebituukana na mulembe guno gwetutambula nagwo. Okiraba abantu basobola okubimala mu ngeri yaabwe, abantu bonna babbi, oli baba tebalinamu kukwata bukwasi, bona ogamba okutema abantu emikono, ono otema mikono gy'abantu bameka? Abantu bonna tebyayinkawulira mu kibuga atabba, abantu bonna babba. Sika ebintu ebyo binaabireeta bijja kutabula ensi, bijja kutabangula ensi. Ate Allah yagamba nti walakum fil qiswas hayatun ya ulil albab, mukuyimirizaawo amateeka ga Allah mwe muli obulamu. Oli watta ne bamutta, katumulaba badde agamba nga ngende mmuttaka, ebakoze oli wakirabye totawaana, kati onaafuna obulamu n'oli gwabadde agenda okutta naye naafuna obulamu. Buli wonna we bayimiriza, we bakwata ne mukomusajja, singa bakwata ne mukomusajja lubona tteke, obujulizi ne buvaayo ne bukuluma, ne bagamba bamukuba amayinja okutuusa lwafa. Kati ebyo bikolwa ebyo abantu okuyingira amayumba ga bannaabwe bikendeera.
Na yate sengo yenda kumuko msajja, niba kutuwala mkoti ngeye Uganda. Niba gamba sebo, ujulizibu nabu vudeyo, wabadene mkoti msajja kukusinze, sasula sinji za Uganda lukaga. Ehe, lukaga. Simiyonzi lukaga. Siringi si, zinezi soke luwako. Enusu lukaga, enusu lukaga, ngono wawoni. Enusu, enusu lukaga. Era chikumi chikumi kine chibera kente. Mchimanyi, ebyo bigatta bimeka mukaga. Wobwo ine bibiri bibiri binebira ke binyanja biba bimeka bisatu. Wobwo ine che bitano nechi nechente chimu. Atosobola nokwewozaako banga musobola nokwewozaako ewo mulamuzi. Nga mukama wange sente zengereje ziri enkumu. Nzikizwa musasula ko mu bitundu na tewali mutawana. Mulamuzi ate tewali mutawana. Osobola okukola ki? Asurisa sule mpola mpola paka luo mumalayo ati ne mufuruma mukoti awawabidwa negu wabawabide mnane mufuruma mmoja ngo munga mbili omwati nula kumune wa mga ba musali saa gumezi ne gumezi ya gonsinza aliwa bitono wasanja kusasula nakanja kusasula koti yensabide omutango hati eyo tashijia okuteka mba antuka sunda basi wama wate kisharia mungkola uzuwe chitowe chivira kata amatika nabi sallallahu alayhi sallam agonnage ya ramula amatika Allah tabaraka wa ta'ala agonnage ya ramula senga abantu wa wakatati mungkola ensefu ne mirembe obuwele obuwele wo ense tambula burunji ababi wa kakatula ke mikono kukubba kukendela chaba abenzi wababa kula chi baba kubaba basajja ne bafa obwenzi bukendeera bakutwa otariko abatega abantu makubo ne babatta ne babake ebintu byabwe aba bavubuka abatambulira boda boda ne batega omuntu ne bamba ne babadde ba mamfumita ba esharia we bakwata babateka wali ne bakuba twatatu bobiri boka ngo yaumura kati abatega abantu kubatta bakendeera kati esharia tetuikirizwa jiteka kuminzani yemu nendaba eyiyo era kyali kyabuwe munnyo kyali kyabuwe munnyo kyali mawano manene nnyo kumulembe kwa nabbi okuwulira nti nno nabbi akulamudde olulamu lwonna ne bakuwuliranga otambula eyo mpola mpola weebuuza kukulamula okwo nabishi ya namode heba nange ulabutia ilaba jiba sohaba abali nga baka ugambi echi ugambi echi nga inzo kuu muzamu kawo murujoba mudilo naga kanzi jekato chavayo na choche chiku walizi zogani watu wabeka nabia kula mudi atiku ngamba mbu ulabi utia ndabi ncha uyaga ndabi ncha nabia kula mudi ngamba mbu ndabi ncha kula mula kwa nabia uyaga ngamba ncha kati basuhaba bayinange ebigambo bingi ebyalinga mitwe gyabo nibwe babuzanga nabbi nabalamula nibagamba nabbi yalamudde basi kubanga bo bali bakimanyi nti wama yamtiku anil hawa yibi ayogera tabijja mu bbanga in huwa illa wahyun yuha buli kyomugamba bubaka amala kufuna bubaka nakuddamu era bangi nabbi sallallahu alaihi wasallam abamubuzanga nasirika makuru nga tanafuna jawabu kwetu. Afana haba gambo uja kuda. Habala nanara mula. Namala naba ita enda kumawo. Kumawo. Okulamulo kutufu kwekuno. Na binasa za mchichi haba daso tumuga. Kumanga okulamulo kukwe. Kwa banga kuva kwa Allah. Katokiri zibwa. Kudida kulamula kwa Allah. Enonote kayo okulamulo kukwo. Obo kwechika. Obo kwa famire. Obo kwe charo. No gamba nti ayi mcharo chafe. Petu gamba wetu ti. La. Ila shekha agamba mtu ye na agamba. Tukirizibwa. Echikuru kutusa hakuku iliwa nanyizo. Shekha ganti nakulu subhanallah. Tumugamba mungeri yo kwe unya. Na tumuga taji alu hukuma tuaguti. Odira okulamula kwa tuaguti. Mithila hukumila.
n'okufuula nga kulinga okulamula kwa Allah. Nagamba tahkiimu shar'illah, okulamuza shariya ya Allah, okulamuza amateeka ga Allah. Hadha ibadatu lillah azza wa jalla, kuko nyine kuba kusinza Allah. Okiraba? Leka kuddira kulamula kwa Allah ogambe nti kufaanagana n'okulamula kw'abantu abalala, nti era abantu baddembe okweronderawo, abantu baddembe okweronderawo. Nagata oli waddembe okugenda wano oba wano, okusazaamu obufumbo gwe ng'omusiraamu, ndi waddembe ogenda mu kkooti ne basazaamu obufumbo bwange, ndi waddembe okukozesa talaq. La, okukozesa talaq ng'ota omukyala gw'omusajja omusiraamu kirimu engeri y'okusinza. Okiraba? Kirimu engeri y'okusinza. Era ky'oba olaba idda y'omukyala olwaleero, idda y'omukyala ey'emyezi esatu oba emyezi ena n'ennaku kkumi oba mwezi, ebbanga eryo twali badde kati tusobolera ddala okugenda mu byuma ne bimukebera ne bimugamba tolina lubuto, oli waddembe okufumbirwa. Naye abamanyi baagamba ekigendererwa mu idda y'omukyala si kumanya bumanya nti talina lubuto, wabula kirimu n'engeri y'okusinza Allah n'ekyo ekikolwa, ng'ekyo ekikolwa kirimu okusinza Allah. Kubanga iddatul mutawaffa anha zawjuha, omukyala bw'afiirwako bbaawe atuula emyezi era nnaku kkumi, yali badde asobola okugenda mu kyuma ne bamukebera ne bamugamba emyezi otambuddeko ebiri toli lubuto, tomusajja alirwedde oli okuwasa, tetukebedde abasawo tolina mutawaana. Fatuwa y'abasawo nejja negamba talina mutawaana, atutuddira fatuwa y'abasawo ne tugigatta ne fatuwa yaani ya nnabbi ey'obusiraamu eya Allah, ne tugamba fatuwa ya Allah myezi ena nennaku mmeka, fatuwa y'abasawo egamba myezi ebiri bamukebedde talina lubuto. Kati oli ng'agamba ekikulu kumanya nti omukyala tali lubuto kyekyali kigenderwa, endyo zireme kwetawula. Ate ono kizuuliddwa nti tali lubuto, kati minal hikima, mundabe ya hikima tulaba nti tagwana kukaluubirizibwa. Lwaki akaluubirizibwa? Ate bano baagala kugaba ebyobusika, ate nyumba mwaleeta ebigambo wano bwe nyumba nayo bagigaba, ne mutukayanya ennyumba y'omufu nayo bagigaba simanyi. Akati ate mwebamu ennyumba y'omukyala bagenda gigaba, kati mwagala asigale mu luguudo bamuleka afumbirwe. Banna hikima sebaga hikima yetegeza si kujjawo nkayana, halu niza okujjawo enkayana, okusolovinga enkayana si kye kigendera kyokka mateeka ga Allah, wabula alqasdu minhu alibada, ekigendererwa mu mateeka ga Allah gonna g'olabagalamula ekigendererwamu ekikulu kusinza, bitahkimi shar'illah, nga tulamuza amateeka gani ga Allah azza wa jalla. Watahkimu ghairihi shirku, watahkimu ghairihi shirku, kati ate okulekawo amateeka ga Allah gwenotugamba tukozesegali abakebezeseza ebyuma ge tuba tugenda nago obwo bushiriku bwennyini. Washirkun fi ttaa, washirkun fi lhukumi, era eyo shiriki yennyini mu kugondera, shiriku w'okugonda, kubanga oleseewo okugondera Allah n'ogondera omukulu w'ekika n'ogondera omusawo, eyo shiriku fi ttaa. Ttaa fenna twalagirwa kugondera Allah, twalagirwa kugondera mukama waffe Allah. Ate gwe ogondera abakulu b'ebika, ogondera abasamize, ogondera amateeka ag'obujaaza amaanya, washirkun fil hukmi, ereebera shiriku ne mukulamula. N'alamudde enyi tumugamba ekyo kikolwa ky'okoze kya bushiriku, kya bushiriku. Era tewali kifo mu bifo ebiri ku mwaliro guno ogw'ensi, ekimu ku bifo ebikyasinze okuba ebibi ky'ekifo abantu kye batuulamu nga bateekawo amateeka agakontana n'aga Allah. Ekyo kibalibwa nga kimu ku bifo ebikyasinze okubeera ebibi ku mwaliro oguli ku nsi kuno, singa wabeerawo ekifo oba kiyumba ng'abantu batuulamu ne bateekawo amateeka nga gaawukana n'aga Allah, ekyo ekifo kibeera ekimu ku bifo ebisinga okubeera ebibi ku nsi kuno. Era togwana kugujubana na kululunkana nnyo ogende mu ekyo ekifo. Nedda.
kubanga kiteekawo sharia endala. Ng'oluusi sharia gyekiteereddewo ddala ekontanira ddala 10 ku 10 ya Allah, kyekifuula ekibi. Bali mu kubiisana na Allah, baaduyi ba Allah. Era bw'omulaba kwoga bemmwe mwe mubiisana ne Allah jaba bateekawo amateeka agaawukana n'aga Allah. Okiraba kiba kifo kibi, era kibalibwanga essabo mu masabo amalala. Naam, Allah agamba ino aya, am lahum shuraka'u bainayo bakatonda baabo abalala, shara'u lahum min ad-dini, nga babateerawo mu ddiini ma lam ya'zan bihi Allah byatakkiriza. Tetubakkiriza kino, tetubakkiriza kino, tetubakkiriza kino. Tegamba nabo bayinawo bakatonda baabo abalala nga babateerawo mu ddiini yaabwe, Allah byatakola ki? Byatakkiriza. Olaba Allah babayise am lahum shuraka'u bayinayo bebagattako Allah abalala bakatonda baabo abalala, shara'u lahum min ad-dini, nga babateerawo enkola mu ddiini, eno enkola talina mutawaana, eno enkola talina tabu, ma lam ya'zan bihi Allah, ng'erimu ezo enkola Allah zatakkiriza. Allah nakatyemula wano mu maaso, wa in ata'tumuhum, nammwe munaasalawo bagondera, innakum lamushirikun, nammwe mugenda kubeera bashiriku abawedde. Munaaba mubagondedde nammwe mugenda kubeera baki? Bashiriku. Allah yagenda mu maaso n'agamba ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arubaban min dunillah wal masih ibn maryam ila qawlihi subhanahu amma yushrikun. Sheikh rahimahullah ta'ala yaita ayenu eriko ekyafaayo kya Adi At-Ta'i yajja wali omubaka alayhi salatu wassalamu wa fi unuqi salibi min dhahab, ng'alina musalaba munene gwa gold, nabi namugamba utrufu anka hadha alwathan, sura sanamu eyo n'agenda n'asuula, agenda okukuma wali nabbi ng'asoma eno aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arubaba min dunillah, baddira bakabona baabwe abakulu b'amadiini n'abakulu n'abamanyi baabwe ne babafuula bakatonda ne balekawo Allah. Okiraba kati Adi n'agamba lasna na'buduhum ya rasulallah, nabbi tetubasinza. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amubuuza naye tebabalagira Allah, tebabakkiriza Allah byagaana, nammwe ne mukkiriza? Qala na'am. Ate ne babagaana Allah byakkiriza nammwe ne mukkiriza? Qala na'am. Qala fatilka ibadatuhum, nabbi n'agamba ekyo kimukola kwe kubasinza, kubanga bakulagira n'okola, tolya mamba nawe n'otogirya, towasawa mamba nawe n'otomuwasa, okiraba tolya butiko nawe n'otobulya, ekkobe tolirya nawe n'otolirya. Oli bwakubuuza endigo kimanyi nti Allah agikkiriza jirya, nti naam, Allah agikkiriza mu Qur'an jirya, erimbiri halal. Lwaki togirya? Anti muziro gwaffe, n'ajemera nti abakama baffe. Eyo ta kyokoze obakoze ki? Obagondedde. Kati okubagondera okwo kubagondera kwe kubasinza. Nabbi kyamugamba nti okuba nti babalagira ne mugonda ne babagaana nammwe ne mweziyiza, fatilka ibadatuhum, okwo kwe kubasinza. Okutuusiza dda Allah yagamba nti subhanahu, Allah yayawukana, tanazzaha wa taqaddasa amma yushirikun, okuva kw'ebyo byonna bye bamugattako. Fasammahu shirka, Allah n'abiyita buki? Bushiriku. Falladhi yusawi baina hukmillah, oyo yenna yenna agezaako okwenkanyankanya wakati w'okulamula kwa Allah, baina hukmillah wa hukmi taaguti, n'okulamula kwa taaguti. Wa taaguti ekiyitibwa taaguti wedda tukyogera, almuradu bihi ekitegeezebwa nakyo, kullu hukmin ghayra hukmillah, kwe kulamula kwonna okutali kulamula kwa Allah, ekibaita taaguti. Sawaun awaidu albadiya, ababereba n'abakulu b'ebyalo abebateekawo amateeka, au anzima
au anzimatul kuffaru oba programs abakafu nidwam systems ezabakafu zibatekawo au qawanin alfaransi oba mateka gaba faransa za nga Uganda bwetuli era ebiteeka ebiwa nebimu bibatekako bikadde nnyo nnyo byafa bwefufururu ngebyo ebyokusasuza abantu olukaaga wewunye n'abali ebungereza abamu bagamba tebakyabikolerako emabega eyo nawulira eddadda n'oli ali omukulu wa poliisi ngagamba ebimu ku biteeka ebi wano babikyuse kubanga bikadde nnyo ababiteekawo tebikyakola nakukola wano okiraba au adati alqabail oba eki adat Abdulkarim uskut naam tafadhal au adati alqabail oba eki ennono zebika ndife mu adati zaffe mu nnono zaffe enkola zaffe ezaawano tugamba bwe tuti mu kika kyaffe sibe tubaddeko miziro wano mu Buganda wano mu Bunyoli wano mu Bakiga wano mu Basoga adati enkola zaffe ennono zaffe zigamba ziti ennono zaffe cultures zaffe okiraba ffe wano mu Buganda bozaala abalonge eyo ada balina enkola yaabwe okola otya woofiirwa namwandu alina ada okiraba mu kufulumya olumbe ada egamba bweti ezo adati okiraba kullu hadha twaguti ebyo byonna biyitibwa twaguti wakadha tahkimu alkuhan na wekityo okulamuza abalaguzi alkuhan abalamuzi ogendewo omulaguzi nakeberamu ngoli yagende wa mama we nagamba mama wange musanze akeberamu abantu eyo yagenda okumuwa hijja agenda okutukula mu ddiiro agenda okutuuka mu ddiiro nga mama alina abantu bakeberamu kati abo bakeberamu ebyo byabagambye bangi bagenda ne babikola bangi bagenda ne babikolerako ne balamuzisa amateeka gaabwe buli babaako n'ebintu byabwe gye wali wayadambuza omwana bwagwa simanyi emmeeme eya waggulu basimba ekijanjaalo ne bamugamba akinaabirengako amazzi ku makya ekiraba kati ne weebuuza akakwata kaliwo w'ekijanjaalo kye baziise mu ttaka n'emmeeme eya waggulu eri muntu mu akakwata akali awo umurun khiyariya akinaabireko amazzi simanyi bwe kimera nga naye akola ki akera ku makya n'akinaabira kati ebyo byonna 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 omukyalo ow'olubuto agende atuule mu muyango anywe eddagala ebbumba simanyi nga bwe limuyiikako ku lubuto n'ebirala bye bakozesa ebitagambika ebyobwewusa ebyekiyaaye kati ezo zonna zonna adaati enkola ezo kakubeere okulamuza abasamize nga be bagambye akubuulidde ekintu n'okiramulirako era bangi nnyo hakiikatan basiba beewulunteyo mu masabo basiba beewulunteyo mu masabo bangi basiba beewulunta mu masabo bakebere muzira gundi yangambye ezo musawo yangambye ezo nabadde mugundi we bangambye naye nga byatambulizaako bangambye oli alaba akeberera ddala ate byalaba bituufu basiba bagenda ne babakeberamu bewulunta sene ne baziba lyako agenze kumukeberamu oyo akozesa bakuhaana kul la yalamu man fi ssamawaati wal ardi lghaiba illa llah bagamba abantu abo tewali amanyi biri mu ggulu nabiri mu nsi byekwesa okujjakani allahu subhanahu wataala falladhi yaqulu omuntu yenna agamba innahuma sawa nti byebimu kafiru kiba kimulidde aba akoze ki akafu wadde omuntu agamba nti tusobola okgenda mu kawanin lfaransi kawanin lingilizi simanya adatu lkabail simanya anzimatu lkufar program aba akafu wadde wa ashaddu minhu ate asinga obubi ku oyo man yaqulu yagamba inna lhukma bighairi ma anzala llah okulamuzisa allah kyatassa amakulu amateeka agatali ga allah ahsanu min alhukumi bima anzala llah ya dhambillah hatha ashaddu aga nti aa katolwayi bwe tutunuulira ensi bwetambula ate okulamuzisa kano amateeka ge gasingako
aga Allah. Kubanga ensi ekyuka. Tambula n'omulembe. Hikma. Eh? Think tank. Ensi ekyuka. Mirembe gikyuka. Kayate okulamuza bino. Abantu basobola okutuula ne balaba ebimu tebituukanye. Kati ate oyo abeera mubi nnyo. Nnyo okusinga agamba tulamuzise. Kale tusobola okwenkanyankanya wakati waabiri nno kino ne tulondako. Waliwo oli kasisa kamutana ati wadde ezo kale ayati wezi tuzimanyi. Naye ate okusinzira ensi kati weetuuse. Ng'omanya tetwagala kulinda kiddako. Gwe obafaanana. Tituina kulinda kiddako. Kati tetuganyi. Kale Allah gani. Naye tetuganyi. Natuga toyogera kiddako. Olinga bo. Okiraba? Kubanga awo gy'abaalaga abajjala tufunyisa omusango okuwuliriza by'agenda tubuulira. Kituba tumukomerako ne tumuwaho ku muffe ne tuvaawo awo ne tugenda ku birala. Kubanga ya asukkulumya amateeka ga abantu ku mateeka gaani? Ga Allah. Agamba inna alhukma bighayri ma anzala Allah. Okulamuzisa Allah tabaraka wa ta'ala byatassa ahsanu min alhukmi bima anzala Allah. Hadha ashad. Falladhi yaqulu omuntu yenna agezaako n'agamba annaasu abantu ma yasluhu lahum alyawma olwayo tewali kiyinza batereeza tewali kigwana kutambula na mbeera y'abantu illa hadhihi alanzima okwijjako zino program nizaamu system abantu ze beeteerawo zi anzima ma yuslihu lahum ashar'u eshariya kati tekyatuukana tekyasobola bbalamula bulungi. Ma yutabiku li hadha zamani. Yakanti ash-shar'u ma yutabiku li hadha zamani. Sharia tekwatagana na mulembe guno. Sharia batunulye ntambula yo mulembe. Tekwatagana nagwo. Wala yuyasiru al-hadara. Era sharia. Wala yuyasiru al-hadara. Muzivu nule nyangu. Ekotogera enkula kulana. Wala yuyasiru. Sharia. Wala yusayiru alhadara tekolachi teyanguya nkulaakulana. Egamba esharia ekolachi ekotogera ezingamya abantu bali badde basajja kale bagezi bali badde bantu bafitinga mu society naye bino byebeeteka mu bino ebyekidiini ebyo kati byebibazize emabega ebibiteka mu ebyo birudindini bibazize emabega. Omusajja alibadde kati mugezi. Omusajja alibadde alinako kyalaga. Yalibadde ali wala. Naye esharia gye yeekwatako. Wala yuyasir wala yusayiru alhadara. Wala yusayiru alhadara. Esharia yangu yankulaakulana. Ebakotogera. Ettaawo ebabira ne batambula n'ebitiititi mu ngalo simanyi byakusenya nga bagenda okusaala babeera mu byawuzuwuzu beyiira amazzi buli kadde osoba okifuna ku makya tekumala osoba okifuna ku makya tekumala ebabeeriyo ne baddugaza era baba bayomba sigenda mu bidaabiro by'abasiraamu byona baba beyiiridde amazzi sagalasagale okiraba kati bwe bagamba bino byebeekwatako. Wala ahadara, wala yusayiru alhadara. Bibasibidde mabega. Bagala bibalemesezza okunyirira. Ngoye mukanzu buli waggulu. Abantu bonna baguddewo amaduuka bakola hali muzikiti yakava yaddeyo oba olunaku bagenda emirundi nga 8 oba 9 tava mu muzikiti katula tumwagala nga bali ku dduuka wookulya bayomba. Ebimusibye mabega. Abantu bano batunda kati bano naguddewo bali baguddewo yaliyo simanya ali mizikiti kyaba bosale ekiro tezituuka sale ekiro Allah ekiraba avuddewo tabalaba ayogere yeyita musiraamu naye agamba ezisale ekiro abantu bano bali ku mulimu obudde bugundi sizoni bantu bali mu kasizoni buli muzikiti ekiti baba wayo sente ebibasibyeko obwavu kati abo bwe batyo mwe bali
Abaga matati tuina kutambula na ntambula yansi. Ebikwatana ne sharia mubiko bimumuza mubikoleka mubikole kiro. Ni enensi we tambula ebintu bye sharia mubikole ki? Mubije. Era bangi bonzo kutukako mu office zezenja uro nga abame baida baita baga imemejeze gisuka na buchusu edda abasalama bakola mu office zezenja uro baita baga nga nabato lira salam. Nga bugenda yo de akuwa mangu jambo akusirize tutula salamu bali tebagala ngenkufira tebambala ujja mukobisa tagala kuogera ku tyogera bya kusiba bakama binga bamuda tagala bamanye nti ya sibye mu ofisi wa kolera banne ba actuale banne basomi nabo kuba mu nasale hadi atisoba babira mga ya sibye na kalubiddo kusiba ngeyitwa badde mu outing ne company ya tutte wabweru fenna abakozi kati seka munansonyi wa nachikola anti ekyo nga kisibo kiweddeko na twali amwe nako nga musanvu nga tuli ne bannange bazirira ddala ebya ddala nga ali ne banne eyo bafulumyemu wa bali wabweru mu workshop twageze mu workshop abadde mu workshop mbala atisula yo embale wakulise meregwe msira embale kusingire dini ogende embale mu workshop chikusingire dini noli emmere nokavula tojanga meregwe msira amugwe emmere lozo nojira pakadi emmere ne kusuza wedi eswa akatola na sala Allahu akbar ilo msomesa aliwo msomesa yangamba abagenda kumugoba yangamba msomesa abagenda mugoba msiramu ngasomesa yo dini kusomera elimu ngo msomesa omukuru wesomera okoro amuoninze na mugamba lero bw'otogenda n'abasomesa banno guno enettaamu gy'okoma okubeera naffe buli mwaka banno basomesa tubawaamu kagoni bafuluma ne gwe togenda guno sheeka guno gwe mulundi ogusembayo sheeka bw'oba tofuluma na banno sheeka tugenda kujjako ku kaima y'abasomesa baffe ekyokubiri sheeka oyitiriza amakanzu amakanzu gakendeze ku ssomero olunaku nga lumu oba bbiri z'obojjira mu kanzu abaana bakulaba bulala oli shabe tufune ebikalu teekako ettaayi nga abasomesa banno laba bali smart okiraba kati musomesa yambuuza seeka nkoze ntya ate nambuulira nga bwe batuukeyo bwe bazina amazina kuba kwewaamu kwa ddala tukeri wabayo n'amazina munene bamala okulya ne bazina abanyi b'omwenge baguteeka wawo nga kubeerawo mungi buli omu bamuwakyayagala kati edi masita n'amuwa woningi n'amuga sheeka guno omulundi bw'oba tolabise na banno oliwa oli mugobe oli auto kiraba atisajja watu ali awo abuuza ekyokola kino kati idhan abantu bangi balaba nti eddiini egwanamu amendment ennongoosereza okiraba oli waaba agenzewo omulaguzi oba ewoomusamize ekikulu ajja kujja asaale ekikulu kumala kujjawo bwetaavu ate obwetaavu bwe buvuddewo okiraba ati eddiini ajja kujja agambe la ilaha illallah addemu asaale ddiini temugikalubya temugimyumyula temumyumyula abantu mubanguize eddiini mugifuule namu mugirekeemu obulamu eddiini ebeere abantu bagyeyagaliremu tolaba seeka gundi mubenga oyo eddiini mugiwe obulamu abantu bagyeyagaliremu balaba mufe tubatadde ku kikaliriro fe tubamyumyula eddiini tubaagala tugiteekemu obulamu bangi nnyo eyo emanhaji yaabwe buno bubaka bugenda eri bannamisiri banna azhar asharif manye wiki yagwa banna misiri naboogerako wano kati buno bubaka bwabwe bwokubiri buli number one kati number two njabbawo bubaka paka lwenawulira nga bubatuddemu mubutegedde bulungi buno bubaka bwammwe namba bbiri banna misiri bamasheekha abaasomera emisiri naboogerako wano wiki eyagwa ne mbagamba nti waliwo basheekha abaawa obujulizi ku nkola ezimu ku nkola eziri emisiri nkimanyi bulungi nnyo ddala nze
nti ensi y'Emisiri yonna nga bweri n'abayizi abasomerayo abali mu Azhar Asharif n'abaafuluma abali wano balimu emiteeko esatu. Mulimu omuteeko ogusooka ng'abantu balungi ddala era nga bali ku manhaji entuufu ng'era bagikola mu kunyigirizibwa okutagambika. Abo gye bali balungi mwe bali muno n'Emisiri gye bali kati mbakyasoma. Ogwo muteeko gwe gusooka. Bannamisiri abaasomera Azhar mu Azhar Sharif mulimu gurupu ya bannakyesirikidde, bannakyesirikidde nga bo bali awo bannampawengwa basirise. Kati mulimu gurupu ey'abantu abaasomera Emisiri, mubaliyo n'abali wano, mulimu gurupu ey'abakyamu ababi ennyo abasomesa abantu obusuufi obuli ku ddaala eddene nga bagamba kikkirizibwa n'okusinza okusaba abafu ngera bwemwawulira Sheikh Kassim Kingi naye akyogerako. Era babeera ku bugurupu si zaabwe ku bugurupu si obubwenjawo ne beekalakaasiza eyo ne boogerereyo ebigambo ebinene ne bagamba ffe tugenda kujja. Waliwo n'abatukoga tugenda emyaka esatu oba mukaaga obuwahabi n'obusalafu bugenda kuba buwedde Uganda. Abo gye bali nga basomesa ebigambo ebinene nga tuli ku lutalo lw'okulwanyisa abashiri ku ab'ebbali abali mu masabo abasinze entaana neeno tukubayo ate eriiso mu bannaffe abali eno abasomesa ne tuvuga nti nga tukyali eno neeno waliyo ababasomesa okusinza entaana ne bano bafaanagana nga bali ababagamba nti okusaba emiti tekiina mutawaana ekikulu ayanukula ye Allah. Abo bayita mu mbeera yagulumiza balongoofu, genda ku ntaana z'abalongoofu tekiina buzibu, ogulumiza kaburi ya nabi tekiina muzibu, ne bawunsa bakusudde muki mu warta bagiyita nga bakusudde mu katega ak'amaanyi bidi ennene ey'okutuuka okuba nti osabira ddala abafu. Kati baganda baffe ab'emiteeko egyo esatu bonna gye bali tukimanyi bulungi mu bannamisiri. Era gurupu M waliwo abazzeeko mu inbox yange ng'oli agamba oyo abamu ku bemusinga okugamba nti baasomera Misiri baavaayo nga tebamazeeko na kusoma ne bagenda simanye Saudi, abo si banna Azhari, ne tumugamba ebyo ebintu byoyogera lwaki tovaayo n'obyogera? Ffe kasisa kyatuuse kuba nti mwagala kutegeeza abantu nti entaana zisinzibwa tetusobola kusirika. Ekyo tetusobola kusirika. Aha, kubanga bagamba n'ensi yaffe eno nga Uganda ezimbiddwa ku kusinza Allah, abagitemera moto yaayo simanyi baga for God and my country, si bwe kiri? For God and my country Uganda okiraba si basiraamu ekyo byonzo bakiteekawo ku lwa Allah neki n'ensi yange. Kati mu maka tugamba ki? For graves and my country, for graves and my country. Mwagala kutwala abantu kusinza ntaana nga ffe we tuli ku nsi kuno tukyatunula? Ekyo tekigenda kusoboka abadan. Era ebyo byemubeereyo ku mikutu ne mwekalakaasa ku majumuati ne mwekalakaasa bijja kkoma eyo, naye wano mu ssaaha olujja nga tutandika obubanojjula oyo n'oyo n'oyo bakyamu mubeewale basomesa bushiriku. Kati bwe twabyogedde abantu bangi abamu ku bannamisiri bavuddeyo ne kibakwatako. Abamu ne baŋŋamba ng'omusajja wa Hamza, nze nasomera mu Azhar myaka mwenda, ebyo seeka ababimutuusizzaako balimba, yatuuse n'okugamba yabituusizzaku oyo yastahiqu lhabsu, agwana kusiba, yatuusizza amawulire ago ku ssenjala, avumirira jamia yaffe. Ebyo tebibeerayo mu muasasa gwe nasomera mu emyaka mwenda. Abasajja abajja ne bagamba ekigambo kina bagamba wiiki ewedde, abamu we bali wano twalina be Madina omu akyaliyo, baalimu mu kaa mwennyini
Nibagamba doktoru ya tura mukaa na ngazi neka sigara neka chai. Ere chikamu chinyini chena yogede. Cheva yogeda chinyini chiyaba buza. Timba somese nti talqini jeri obateri yo. Chiche muagala. Talqini jeri obateri. Chinyini baga mbejo chinyini. Webali wanuba seka ngaba wogujulizi. Nti echo shekhe ya chogera doktoru nga tude maso gawe. Katigo gamba nti techari yote walaba. Banna hadisi bagamba man hafidha hujjatu ala man lam yahfidh wal muthbit muqaddam ala nafi anyweza weshintu yakulembezebwa kugwa kigana ntechali yo ne baruwatu al hadisi bali ba sheikh ba abasoma hadisi bagamba man hafidha oyi narawi nga yakwata hadisi hujjatu ala man lam yahfidh buba bujulizi kugwa takwata gwatachiraba osobola kubanga tiwakiraba naye nga baseeka abalala bakiraba era ne bawugira nti sheikh yakikola mu maaso gaffe kati ate abo bali abo benjogera basheikh baaliyo mu 2012-2013 awo oyo yakolera ekigambo ekyo sheikh kati ate kati nga bino nabyogedde jjo abasiraamu batandise okunyooka nga batandise okunyooka nemujja abalala mu inbox yange nga wallahi balayira n'okulayira nga wallahi biwayogedde bituufu era weebiri omu kubo yatuuse n'okuŋŋamba nti nejjo sheikh yatusomeseza nti bw'osaalira nabbi ennyo amala n'akweyoleka n'omulaba bw'oti n'amaaso nangamba abo nga bakyakana ekyo bakisomeseza jjo wano mu Azhar emisiri bangi baba siba ne mu classes oba mu mistawa ne babalemezaamu olw'okulaba nti manyi haji yaabwe ekhalafani yaabwe gye baliko katugamba muganda wa fona akayana nti ebintu byaliyo haji mukibi simanyi oba waliyo mu darusu wano waliwo abamisiri waliwo abamisi babaddeyo ndejje bamaze mu nebbanga kati nabasanzewo obulenzi bamaze mu nebbanga bali boogera haji mukibi nga bakakasa ebikolobero ebimu ebikwatagana n'okusinza entaana n'okulwanyisa ebirevu n'okulwanyisa manhaji y'abasalafu ne bagamba ewaffe weebiri naye nga baboogera ebyo tebalinaako wadde ekirevu n'empale ezikweya era haji mukibi yawaliza n'ababuuza ati kati mmwe nga temulina birevu ne bamubuulira ensonga lwali tebabiina naye nga bagamba manhaji eyo bagirwanyisa kati gwo wasomera emisiri emyaka mwenda okaayanira misiri ogamba era tebiriiyo era bano abaogera bino ga tutuule tubagobe mu jamia ono mutuuze w'emisiri kati naye n'omugoba gwewasomerayo obusomeza emyaka mwenda avaayo n'anywera kati bino byonyi bimwogedde gyebiri ewaffe kati gwe yasomerayo akaayanira misiri ennyo oyo ogenda mukola otya muye mutuuze w'emisiri gye bamuzaala yasomera mu Azhar aliwo n'akola ddaawe bali wano bangi era jamuiya nyingi ze tulimu nga zirimu abamisiri wano nenda agitulimu ne Sheikh Fadi nga zirimu abamisiri abasajja abalungi nga bali ku manhaji nnungi mwe bali ne mbano waati waliwo ne betuwulira obuwulizi nga nze nawulirako Dr. Khalfani ali misiri eyo munnayuganda ne mpulira nga mpaliziddwa n'okumubuuzaako nga bagamba omusajja manhaji gyaliko masha Allah nimubuuza nako nga mpulira essanyu linzi tamulabeko simumanyira bwafaanane bwe musaamuko naye ntera okumumwa ku salaamu olw'okuba bambuulira manhaji gyaliko kati bannamisiri amagezi gembawa geegano gano ge magezi gembawa bannamisiri okudda eno mu inbox yange ne mugamba nedda wayogedde bubi ku bannamisiri ebyo ebimu bye bakola abo ebyekisuufu bye boogera babijja na Uganda abamu n'emisiri tebamaliriza kusoma ne bajja tasawufu bagijja Uganda amagezi gembawa gali aga muveeyo musaaha mujje mwogere kibannango bino ne bino ne bino ne bino ebyogerwa bifu si bituufu wamma mwokusirika obusirisi ne mulinda ffe ne tuvaayo ne tugamba nti bannange bano bannamisiri ngera sheikh Kiyingi bwe yayogedde abamu ku bannamisiri batufuukidde ekizibu basomesa abantu ensomesa ebatwala kusinza entaana gwe n'ovaayo n'obuukira ffe nga tubuukidde banno abamanyi baffe balina kaayida egamba
إذا اجتمع الحلال والحرام غلب الحرام ekintu ekiri haram bwe kyetabula n'ekiri halaali tusinga kutwala saidi ya haram oba kitegedde idha jitama alhalaalu walharam guliba alharam kankuba ekyokulabirako kyangu nnyo singa omuntu agula kiro z'ennyama ez'embuzi embuzi kiro 25 tuli fenna bw'amala oziteeka mu baketi n'asuulamu kwota eyembizzi kwota eyembizzi ne batematema ne bagamba ti katufumbe tumugamba bataddemu ki nti kabadde ka kwota nga tumugamba eyo n'ennyama ekiro meka 25 ne kwota ziri haramu obaitegedde kiro 25 ez'embuzi ne kwota yaako eyembizzi byonna biri haramu fe tetubirya tuli fenna kiki mbategeeza mwe bannabasajja bakayana tubagamba nti mummwe bwe muba mukimanyi nti mulimu abasomesa nti okusinza entaana n'okusaba entaana tekiina mutawaana ne musirika mwenna tubakwata kinywa oba okitegedde mwenna tubazingira wamu ne tugamba nti abo baaduuyi ba tawuhidi okutuusa nga muvuddeyo bukolokolo ne mugamba nti aa bannayi bano bye basomesa nedda wamu ogamba mbu mwekuŋŋaanye abamu tubagobe bani ababitusiza kusenjala tubagobe bani aboogera ebigambo ebyo munaagoba pakadi nga nammwe mugenda kuvaayo ekikulu mwe muveeyo mulaga amazima ekitegedde bulungi tigano ge mazima wamba okubuuza nti ebyo omusajja byasomesa obiwagira nti nedda sibiwagira lwaki tovaayo n'omugamba lwaki tovaayo n'obuli abasiraamu nti byasomesa bino kikyotya ate osirise okiraba kati mwefudde egiraasi z'amata bbiri singa omuntu ateeka wali giraasi z'amata bbiri emu erimu obutwa endala teriimu butwa n'ojja ng'oli muyonta nagamba egiraasi ziizo ez'amata naye emu erimu obutwa endala teriimu n'eziizo awo zisimanyi erimu ekikulu emu erimu endala teriimu onywakeerwa kati ebbanga lye munaamala nga temuvaayo kunojjerwa bannammwe abasomesa ebifu naffe tugenda balabanga egiraasi z'amata tebagambe nti abo nno balaba abo giraasi z'amata naye kuliko erimu obutwa omugezi ajja bbadduka ekitegedde n'olwekyo emeseji ebeere kiriya gye muli ye meseji yange ey'okubiri gye muli ey'okusatu naye ejja barakallahu fiikum wajazaakumullahu khaira wassalaamu alaikum warahmatullahi